Eby'omukulu Mathias Mpuuga Nsamba ate byongeredde ddala okutabuka, byongeredde ddala okubeera obubi. Era ng'olunaku olwaleero baganda bange kyenyiza obbagamba nti omukulu Mathias Mpuuga Nsamba atuuse n'okukwata amataffaali agobe abalonzi ababadde bamugamba nti adde ku bbali, ababadde bamutegeeza nti takyalina kyagamba era ababadde bamugamba nti takyalina kyayinza bagamba. Twagala Uganda etambule, twagala Uganda egende mu maaso, tulina kyotugamba. Mathias Mpuuga Nsamba bw'atyo n'asalawo Abedi Bwanika mukambwe bw'atyo n'asalawo okukwata abalonzi be n'abakwatira ettaffaali. Kale kwegamba ensonga z'ono zitabukidde ddala, naye ng'ate twongera omujjukiza ne bw'anaakwatira abalonzi amataffaali abantu be basalawo. Togenda kwesiba ku bantu batakwagala, togenda kwesiba ku bantu bakoowa, togenda kwesiba ku bantu bakukuta. Buli omu akumanyi bulungi nti oli mubi, buli omu akumanyi bulungi nti oli mutemu, buli omu akumanyi bulungi nti olina mission za kutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Abantu bakuzuula, abantu babimanyi. So ffe weetujja okujjukiza n'okutegeeza nti tokyalina ky'ogamba ggwanga. Ne bw'onaakwatira abantu amataffaali, ne bw'onaagobaganya abantu, ne bw'onaakola otya tokyalina ky'ozzaako, tokyalina ky'otugamba. Enkwe ezo zaakusingira, wayagala okulyamu eggwanga ly'olukwe ate ne weekangabiriza ng'olowooza bannayuganda bagenda kuddawo batuule, bannayuganda bagenda kuddawo bakusekere, bannayuganda bagenda kuddawo bakusanyukire. Twongera okujjukiza nti ke kaseera akatuufu gwe okwerowoozaako nga musajja mukulu, ofune w'otuula okakkane Uganda ate etambule. bwe kubanga agamba nti abawagizi ba Bobi Wine bamuvuma, ne mu kaseera ke kamu ate nga yakwogera ebyo ate ayogera nti Bobi Wine ayambala ovulo mwateeka pampa, yakava gamba tayagala bamuvume mu buseconds tikitiki nga bwe ate yennyini yavuma. Mulekerawo okutuvuma n'okuvuma abakulembeze baffe. N'omuntu yenna mulaba ezo ovulo zaabwe era toddayo gyambala, bazikola ng'oteekamu pampa munda mu Ogamba otya eyo kansubire nti oli bulungi. Nze Mordecai Muriisa. Mu video eno ngenda kwogera ku mukolo gwa Mpuuga. Kugenda kubeera ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogujja ogw'omukaaga omwaka guno. Mukolo ogwo baatugambye okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumya oba kaadi eyita abagenda okubeerayo ti mukolo gwa kwebaza. Era omugenyi omukulu ye Katikkiro. Kyo kisinza okutegeerako nti si mukolo gwa kwebaza, kirala nnyo, bakozesa kwebaza kuzannya mizannyo. Naye ngenda kwogerako ogwo omukolo. Ngenda kwogera ku mugenyi omukulu Katikkiro nakyo kiyinza okuddako. Ngenda kwogerako ku kontana. Ngenda kwogera ku clash of ideas ebirowoozo okubanga byekontana lwaki ekigenda mu maaso. Nja kwogera ku kibayita insubordination, okubeera nga towa kitiibwa buyinza oba towuliza biragiro. Ngenda kwogera ku kumenyebwa omutima Besigye kwalina mu musajja gwe yakola naye mu walk to work gwe bayita Mathias Mpuuga. Nja kwogera ku Mpuuga kyali mu kukola. So no, nkusaba okubeera nga oneegattako. You're watching Mordecai Muriisa Political Commentary. Please consider subscribing to help grow Uganda's Voices of Struggle ecosystem. Thank you. Engeri gye ngenda okwogera ku bino ebintu ngenda kukoona ku linnya ly'omusajja gwe bayita Abedi Bwanika, omusumba. Manyi abasumba b'ennaku zino, Bujingo. Abedi Bwanika, waliwo ekitabo bakita olubereberye mu Bible, Genesis, mu Siriana mu 9, Yakobo ayita abaana be abalenze 12 atandika okubabuulira ekigenda okubatuukako bwe banaaba bagoberedde ebiragiro mu ngeri gye bayiteekeddwa bigobereramu na kigenda batuukako singa tebakikola. Naye ngenda kukoona ku mannya 2 ge yatandika nago. Yagamba nti Ruben gwe bayita Lauben jangu. Lauben nno kigambo ekyo mu Lwebolania Hebrew kitegeeza okulaba. Omwana owokuli gwe bayita Simeon kitegeeza okuwulira mu Lwebolania. Bino bya mwoyo.
lino gwanga mwe muve gwanga lebaita eri Isiraeli sere eri mu Middle East no sere eri mu chondo cha Warabu no naye Yakobo olwokuba bino bigambo bya mwoyo agezaako tulaga butabo tekeddwa okufayo nnyo mu kulaba n'okuwulira nandisuubidde nti omusumba Abedi Bwanika bitegera naye obusungu bwakozesa tebwenkanika ebigambo byayogera nga yeekuntana katandikirewo Abedi Bwanika agamba nti tayagala kumuvuma yabadde gye buvuddeko yogere nagamba ati twagala okutuvuma tukooyo okutuvuma Kyagulanyi abaana bo batuvuma Basebanga tukola politics ono bwe tugamba struggle mulekerawo okutuvuma n'okuvuma abakulembeze baffe mulekerawo okuvuma gwe bayita Katikkiro mufumbira Kamera soko bewono njagala ndabe nze seebakangako ku mwana wange mufumbira nze seebakangako ku gwe bayita maama wange njagala ntunuulire nze ayogera naawe njagala ontunuulire mukulu Kyagulanyi I have never done that abo abaana abatuvuma baana bo abo abaana abatuvuma Kyagulanyi baana bo ayagala yenna okunzija wano osobola okikola kyokka bwe yamaze okwogera ebyo akawungeezi yayimiridde n'agamba nti Bobi Wine okwambala ovuro bw'aba agenda mu campaigns twetaaga kwambala masuuti Bobi Wine azambala kubanga ateekamu pampa yakava kugamba tayagala kumuvuma tubannaba kuyita na butikitiki yate yavuma nekisinga okubeera ekyennaku ow'ekitiibwa Mpuuga okukkiriza ebyo okugenda mu maaso ng'abiraba tayagala kumuvuma tayagala kuwaayira tayagala ki ye yennyini yali mu kuwuliriza ebyo yabiwagira takomana ku musajja we babegako ku Twitter bonaaba ogenze ku mukutu gwange ogwa X waliwo ensonga ezaalimu okwekalakaasa nagamba Mpuuga ne mugamba Mpuuga mukwekalakaasa bwe kuti tuteekeddwa okwambala masuuti najja yennyini n'awanika n'agamba ekyo nno nkitegedde yanziramu n'agamba ekyo nkitegedde lesson learned Bobi Wine bw'ayambala ovulo mu birowoozo bya Abedi Bwanika nti omwataddemu pampa tugenda kulwanagana n'omuntu yenna mulaba ezo ovulo zaabwe era toddayo jambala bazikola ng'oteekamu pampa munda ebyo byogerebwa mu lujjudde mu maaso g'ow'ekitiibwa kikwasa ennaku omuntu ayogedde ebyo tosobola kubeera nga gwe kennyininyini ogaana abantu okuvuma ogaana abantu okukuvuma no era mwaka akaseera kekamu bwe walina omukyala mbaka omukyala ow'e Masaka erabibwako mu Katambi ng'aweeweeta omusajja mu parliament mbaka omukyala ow'e Masaka ng'aweeta omusajja mu parliament mu lujjudde we yajjidde n'abaako naye byayogera eri abantu ababaddewo era ennyininyini nga yeekontana tuli kumala kusatulula buki kusatulula bwongo kubeera nga tugoberera kyekikulu kubanga bamutasatulule bwongo buli muntu ajja kujjanga abalimbe byabakoze eki byatulimba obwongo bumusatulule tubeere nga tugoberera tiwali ajja kutubuzaabuzanga oyo nno ye Juliet Nakabuye Kakande omubaka omukyalo wa Masaka agambye nti bwe mutasatulula bwongo buli muntu ajja kujjanga abalimba byabalimba obwongo mu busatulule tubeere nga tugoberera tewali ajja kutubuzaabuza awo ennyini ng'oyimiridde n'omusajja oyo gwe bayita Abedi Bwanika yali mu kuzannyira ku bantu abazannyira ku bwongo yagezaako okulemesa abantu okubeera nga obwongo babusatulula kubanga buli kaseera yajja ne stand buli kaseera alina kyabuukira
kali sawa zino alina empuuga naye okwekontana awo we mukukolera nga temutidde namu katukitegedeko mu butereevu nti ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno mu butongole ndoza mpuuga lwalangirira butya olutalo lwalutadde ku Bobi Wine kati alangiridde okusinziira kwa Bedi Bwanika. Era ennaku z'omwezi 21 ekitovu wali mujja kubeerayo ne ku byambalo ebyebambala abantu abatalya bisiyaga mujja kubeera nabyo mwetegekera olunaku olwo tetukyanoonya omukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa Masaka ekyokukola tukimanyi 79 olutalo lwayita wano ffe twabakkiriza 85 ffe twabakkiriza Kyagulanyi ffe twadde twamukkiriza era ffe tumugyeko obuyinza basebo ne banyabo munzikirize ate twebaza omukulembeze waffe timwetegekere olunaku olwo naku z'omwezi 21 tetukyanoonya omukulembeze twamulabye ate tewali ajja kututiisatiisa Masaka ekyokukola tukimanyi n'ayogera ku byaliwo mu 7/8/85 gamba Kyagulanyi ffe twamukkiriza era ffe tumugyeko basebo ne bannyabo Mathias Mpuuga Nsamba ojja kifuuwa nga okizza munda wali olowooza bannayuganda baakuvaako wali olowooza bannayuganda by'okola tebabiraba wali olowooza nti oli wakabi nnyo era wali olowooza nti gwe ebibyo biweddewo twongera okujjukiza n'okutegeeza ku lwa bannayuganda n'eggwanga lyaffe lino tugenda kutambulira ddala bulungi okulaba nga tutambuza ensonga zino era twongera okujjukiza n'okutegeeza nga Mukama ye mbeezi waffe nga Mukama atukwatiddeko nga Mukama ali wamu naffe tugenda kuba bawanguzi.